Nkwa gade nyo, mokwano gwangegwa mulunja kiriza, no tambula no rutimbe olwa waka. Achoko la chitudiza mudaramanyi, weba loku kiriza no tugobili ribanga liyo na. Nafe, choku kwa nukula, nateno kubanga tukusima, ye waka gula bono gwe tukuwe intakira, kade kukade. Iranga kaitole kide mokwano gwangegwa angali ya Ukraini. Tumalo kubanga tunolira, engiri ya mauli jigafurumisi duamo, abasajja engiri jibatega kati obumasu. Bitanka ibi gwangali ya Ukraini. Abajaasi b'eggwanga lya Ukraine ne bazigwamu kubanga abasajja abarasha baina minefield ebyonga bifo babitega mu bbomu ez'omu ttaka kati ogendo ozungu ogendo otagala haja jajajajaja ekikutuwa kofe abakulengeredde emitala ffe tugamba omwana w'omuntu afiira kye kati awukankutwaleko munda mu ggwanga lino tumale okulaba video n'ebifaananyi abasajja bebafulumiza abeggwanga erya Russia okutusigira ekifaananyi ku mbeera kati bwefaanana ey'eddwaniro omanyi nagamba gye buvuddeko nti bano kye baakola baasalawo ne bagamba nti olw'okuba amawanga mangi agafaanana nkwegamba agalimu akattoma nga gali agamba nti Russia yenyumyaka erimba ezo tanka yazikubye ddiya abasirikale bonna yabasiddi kati kye bakola abarasha nakugamba naddala okutandika n'omwezi guno ogw'ebikwekweto baagamba bagenda kukwatanga vidiyo bajja kubanga ebifaananyi bateekeddwa okubanga babiraga ensi buli omu atuuka okubanga yeesalirawo buli omu atuuka okubanga yeeyawulirawo agambe nti owaye kituufu abasajja baakubye oba nedda kati Russia kyekoze njagala nkutegeeze mukwano gwange gwe atugoberera basa zewo ne baberanga bafulumya video wamu n'ebifaananyi ebiraga nga majage gwanga lya Ukraine gali trapped ku minefield nga wokudda nga tebasobola kubanga mukwano gwange bategeerawo kubanga abamu batuuse n'okubanga batulaganga mirambo nga nkugambye bbomu ebasese budde bonna buli omu n'agwa oludda kati ekyo kye kimu ku byongedde okubanga bikosa nnyo amaje gano ag'eggwanga mukwano gwange erya Ukraine agandi agadde okulaba nti gasonga mbere agandi agadde okulaba nti gamuvinga mpola mpola okusemberera amatwale omusajja mu Russia gamamidde naye kati olw'emitego gino besanga nga bambi tebasobolerako ddala waliwo mukwano gwange gwatugoberera waliwo droni eyabasajja ab'eggwanga erya Ukraine neetuusa okubanga bwetyo ekwatibwa kwegamba Ukrainian drone filmed Kiev soldiers mu kaseera ako nga bali anda ataaka naye nkugambye vidiyo eno ate n'ebifaananyi ebimu byaweerezeddwa droni yennyini ey'eggwanga lya Ukraine ng'eraga abasirikale ab'eggwanga erya Ukraine nga bakoleddwako obulumbaganyi mu kiseera kino kyennyini eky'ebikwekwetova omwange dramatic drone video evuddeyo negenda ku mikutu enkwanira wala eraga ki Ukraine troops trapped in a minefield mukadde kano akebikwekweto tuli mu kitundu ekimanyiddwa nga mukwano gwange ekyezza polisi zeya gye tulabira ensasa gefaanana ku bweti nga amagye ag'eggwanga bambi erya Ukraine ebintu bigenze maso n'okubanga bibatabukako kaakati wakati mukubanga bibatabukako waliwo munnamuli wa Ukraine bamuyita Yuri Botosov ono munnamawulire avuddeyo n'atuuka okubanga akakasa ensonga eno avuddeyo n'atuuka okubanga mukwano gwange akasizza vidiyo eno nga bwefulumiziddwa kakasa ekyo ekyabadde wali ku front line ng'abasajja ab'eggwanga erya Ukraine batuubagidde mu buzibu obw'amaanyi mukwano gwange obwembeera eya maini zino ezaategeddwa mu ttaka wansi eyo kaakati okusira ku mawulire ge tufunira mu ngeri y'emu abamu ku basajja abasobodde okubanga kino bakirengerera ne bakikkiriza kwe kuli n'eyaliko omukulembeze w'eggwanga erya Ukraine amanyiddwa nga Petro Poroshenko onaye agambye nti ebyaddala embeera si nnungi agambye nti amagye gaffe fayini twagategeka ekimala okusobola okubanga gabbiisana n'omusajja ow'eggwanga erya Russia naye okusinziira ku bifaanana n'ebitambula wali eri mu ddwaniro embeera eyongedde okubanga etuyinga obuzito naye abasajja abalaba ku vidiyo eno n'ebimu ku bifaananyi ebigezaako okuggyayo ddala ekyo ekiri ku ground bagamba bili extremely gruesome nti omanyi okulaba vidiyo kwegamba ekulaga omusajja ow'eggwanga lya Ukraine ng'atuuse ne banne bbomu n'ebaluka okuva mu ttaka eyo n'ebakanyuga oli n'emukanyuga oludda n'oli n'emukanyuga oludda waliwo ogwetemyeko okugulu atumula ye n'afiirawo mu bulaga kwegamba nti
tuko kubitunulira kyovola abantu bu video buno ne banafe mu gwanga lya Ukraine abadde ku mikutu emikwanira wala abamalirizanga mukwano gwe kugamba bazivaako buvyo lwensonga zibaddenga zireetera emmeme okubanga bwetyo mukwano gwange ate sigala kyekimu kati batugamba ekibinja namba ana mu musanvu kino eba mechanized infantry brigade eyamaje ageggwanga erya Ukraine it's an elite Ukrainian unity ngabasajja bajikuriyetingawo omwaka ogwayita mujikuriyetingawo omwaka ogwayita munnange yatandika okubanga esoso wazibwa nnyo ne bagitwala mu bifo ebirimu akati abagaka amaanyi era nga batugamba babadde bajekakasa nnyo ku ddwaniro nti esobola okubanga ekyusa olutalo kubanga eri well equipped with western supplied hardware and equipment unity eno abasajja kibakola baajiwa ebyokulwanyisa ebimanyi ebisingayo naddala ebyava ku mawanga agabazungu yebadde esingo kosa ze Bradley Infantry Fighting Vehicles nebirala nebirala naye bakulaga mu video wamu n'ebifaananyi ng'omusajja ow'eggwanga erera kyakoze unity ajjajjajja kuba kwesa nsabaga kwennyini kaakati njala nkutegeeze munnamuwulire Botosovu a video gyafulumizza eraga presumably disabled and abandoned tank with mine strip equipment attached nga waliwo kitanka naye nga abasajja abamazo kyokolako emikolo tekyasobola kubanga kisenvula tanka kiryawo wamu ekibaddeko ebyuma ebiyambako okubanga bitegula zibbomu ezibasangiddwa mu maaso kaawo naye nga sebo abasajja bakulaga byonna tebigasiza era nga wali ne zi Bradley Infantry Fighting Vehicles nazo nga abasajja mukwano gwange bataddawo zino Infantry Fighting Vehicles they are deploying smoke grenades in an apparent effort to provide cover for multiple injured soldiers. Anti the Twitter smoke grenades. Nti mujikuba neba kubwegenda maso n'okubazibikira nga mubanga kebere drone y'omurasha tejja kusobola kupenetrating katugeze ekika kine kiba kitondeddwawo okulaba nti wansi wano waliwo abajaasi kibayambako okweri organizing ng'omulabe tannaba kujja kubanga bwatyo abatuusako obuzibu bwonna kakati nno byonna bibadde bigezaako okubanga mukwano gwange biragibwa okulaga akaseera akazibu abasajja bakulu kebagenda maso n'okubanga bayita era bino olulabiddwa ne tudda ku musajja mukulu Petro Poroshenko yali omukulembeze w'eggwanga lya Ukraine era yakutte entebe n'agikwasa Zelensky mu 2019 Petro Poroshenko agambye nti okujjako nga tuli mu sarcas naye ekitali ekyo amawanga agabazungu gandikiriza okusaba okuliwo olwaleero mukwate kye mulina okutuwa kyonna please buli omu kwata ky'olina kye wali osuubiza okituwa awo ebisigadde mwesirikire naye we munaasiriko busirisi mwene embeera gye tulimu ne mutatuwa kye tusaanidde okubanga tufuna abasirikale baffe bagenda kubanga baggwawo bino byonna byongera okubanga bikwoleka mukwano gwange nti eddwaniro lyongedde okubanga lifuuka eryakabenje eddwaniro lyongedde okubanga lifuuka mukwano gwange eryettabu Ukraine bwetyo mukwano gwange nno bwekyatuusa olunaku olwaleero kale buli lw'owulira ebyo n'otuuka okubanga weebuuza nti mu lutambi ensi itaano y'abakirimaanyi bwe tunaaba tukututteyo live nyabule ennyaanya ogenda kulaba kino bino mbyogera era n'olaba ebifaananyi naye njagala tubeere nga tubirabirako ddala nga tubirabirako ddala ebimotoka motion ebimotoka byonna nga bikuba n'ebiringa ebyo ojja kubanga mukwano gwange okkiriza bono bango otwegasseko mu lutambi ensi itaano y'abakirimaanyi lunaku lwa nkya.